Omukubiriza w'olukiiko lw'amawanga ga East Africa nga mu kiseera kino akyayimiriziddwa ababaka banne Margaret Zziwa olwaliro ayogedde ku kugobwa kwe ku bwa sipiika bwa Palamenti ya Iyala. Zziwa abadde awerekeddwako bapuliida be ssaako n'omubaka Susan Nakawuki ne Godfrey Kiwanda. Avumiridde enneeyisa y'akabondo k'ababaka ba Palamenti ya Iyala akakulemberwa ddoola bya Mukama okumulimirira okuva lwe yatuula mu ntebe eno, kyagambye nti baalidde mu nsi yaabwe olukwe. Teruliwo, taliwo, tekiriwo. Ayinza kukuwamba nga bomanyi fe Uganda, twawamba owambwa dda. Mu nkaaga mwe mukaaga twawambwa, obote n'atufuga, twawambwa. Twawambwa mu nsavu mugumu, twawambwa mini n'atufuga. Ne mu kinaana mugumu ne tuwambwa era n'atufuga. Tuyinza okuwambwa. Kutuna wambwa, omanyi emirundi ekisinga, abasinga tuyinza obutabaako kye tukola. Naye luli boolwo, bwe ngamba luli boolwo, abatambula kutwagala lule, era baali bannaki, bannayuganda. Ne Paulo Muwanga ne weyayimirira n'agamba nti mbasirisizza, kubanga ne ba Paulo Muwanga tubalina kati olwaleero. Zziwa annyonnyodde ensonga ababaka bakulemberwa ddoola bya Mukama ne Kristo apokaze beekwasa okumuggyamu obwesige ye ne babaka banne ze bagambye nti zirimu nsa nga bano beenoonyeza byabwe. Zziwa ne babeera nga bo be bakulembedde ekisinde eky'okuziggyamu obwesige balidde mu nsi olukwe njagala okikkaatiriza. Ono bwoshe mbageyi ne byakola tulabanga ddala si bituufu kubanga olwasembayo ono bwoshe mbageyi ne yatugamba mbu tetufaayo ono Margaret Zziwa ne bana baba mugobye ajja okudda wajja kuba mu Uganda after all. Nitulaba nga homuno Shembageine alina kyekubiira ku nsonga eno ngate minisita waffe owa East Africa. Zziwa agamba nti ekikolwa ky'olukiiko okumuggyamu obwesige nakyo tekyali mu mateeka ng'era ye akyali sipiika wa lukiiko luno. Sijja kugenda kuyamba kakiiko kamenyika amateeka ate nange nkwongera okakola ki okawa chetuita mbizungu njiti basa. Sijia kugenda, kubanga. Bwaba bagala kole vitu mbutelefu, wabikola nga viteke dokole. Then njia kugenda yu. Na yenga kakati webali. Si kekachiko, obate wakona kusongeno, mateka. Iyo mbaka mnuchiko lwa iya la Susan Nakawuki. Anyo nyole nsongenda la baka zebe kuasa. Omuli abali bagala kule mbila timu yompira guwa bachala. Chokane batalonde bwane ndala. Nsongenda la, evunani bwa speaker. Nchayambala enga teza kakondo na ingira mupalamenti nga akona nya kakondo. Ndikatina wachikola kunyiza babaka. Yane basara wanti tuino muja mwobo esi geta beji anakone la kakondo. Senfu ma Joseph Innocent. Ne peace na vuga iwa kusakide guli lino. Kuruwa Bukedde TV. Na wakule mbeze kulevo zezenja ulo. Tulabenge lije tugenda na jomu.